Ok, neyanza neyanze nge SPD Jennifer Fulufiga no mulabe wa Sol TV mwasuze mutya mwina abali ku sawa zino SPD wano wetuli tuli ku Equator Line we bazimba Equator Line buli bantu abaita wano bakola stopover wano kwekuba ebifaananyi ku kifo kino kyetuyimiriddemu naffe twayimiriddewo tugenda somewhere eyo mu bitundu bya Bwera. SPD abantu abasuubulira mu Uganda ne DRC balina okwemulugunya n'okulajanira gavumenti veeyo ebatase kuba officials ba URA abakola ku boda yaffe ye Uganda ne DRC wano mu Kasese District. Bagamba nti nno bano abantu batandise kubajjako ssente ze bayita eri ze baatumya erinnya lya visa basasulira emitwalo esatu. So abantu bano basasula emitwalo esatu kugenda DRC n'okukomawo era zino sente muzeeyi yali yazigyewo yajja wano mu bitundu by'e Kasese n'agamba abantu bonna tebaddamu kusasula visa nga bagenda mu DRC kubanga Uganda ne DRC bali mu East African Community tebali supposed kusasuza omuntu wa wansi sente za visa kugenda mu DRC kusubula iwe bintu era mukongole kujja mu Uganda ne bamujjako sente. Naye we tugere sawa zino abantu batandise kubajjako sente n'okubakwata ne babasiba mu budukulu bwabwe bwa URA tebabatwala ne ku poliisi ekyasinze nnyo kubajjamo kubajjako waya ng'abasuubuzi. Bo bagamba nti nno gavumenti esitukiremu mangu bajje bataase kubanga ba planninga n'ebintu by'okwekalakaasa balaga obutali bumativu bwabwe ng'abasuubuzi kubanga zino sente tebali supposed kuzisasula kusinziira ku ekyo muzeeyi kye yabagamba President Yoweri Kaguta Museveni lwe yajja kugula weno boda one stop center ku boda yaffe ye Uganda. Katusooke tulabe ku mbeera eriyo abantu bano waliwo omu gwe babadde baakutte ng'ali mu kkomera twakosezesa essimu kufuna bayiti ye ng'ali mu kkomera lya URA. Ngasaba abantu be state batoyo omuntu oyo nga baneka basi batulebaye eboda ngoko tukateseka ebwera abo bantu be immigration niba basumbo abantu abanya Uganda ni mafaini baba kuhamba ukale hadola besatu ambo mala baramu arubero bebere immigration niba basumbo abantu eyano ngasaba be state eyo musha kulu Museveni tumya bantu ba ground balangira bantu bakateseka abana yinzi emuntu balangera emuntu abanogololo obwengaenda yabukashitula bakuti kisenge muna buri Museveni every year he visa munya Uganda kingera bure tukasima kisenge cha Museveni every year he visa bantu banamongera bure naba abanya Uganda abakongomani bakasima cha Museveni abarekola ne rusinya so mabana barama baro bebere ne bakambure he dola besatu kama na milioni ngu mana ejo franga shoba kasiri sire ndoko banga biro ni corruption ne bantu be corruption immigration ni yano embondwe you see ni corruption tukasangala bantu be immigration ni yambo mvongo mwana nye mwa kwa dola vitano visatu nye mundu iko kaninga kakangoro wawe mwetu wa mataka SPD abo be bamu ku basubuzi be twasobodde kwogerako nabo ku boda yaffe ye Uganda bagamba nti nno if you take 3 days nga tosasudde guno omutwalo ogwa visa bakukwata kati nosasula miliyoni satu ziba dola kikumi kudda waggulu deni ne balyoka ne bakugamba agenda waka. So bo bagamba zino sente just kuyisa mu ennaku bbiri ne bakukwata n'osasula miliyoni ezo esatu ziba sente nyingi ku musuubuzi omuntu wa wasi. So balajanidde gavumenti eje etaase boogeremu n'abasirikali ba URA n'aba officials ba URA zino sente bazijje muzeeyi nga bwe yalagira tebaddamu kusasula visa. So SPD nga tetunaba kusibula tuli kukubo tugenda Bwera tufunye amawulire amabi kuva mu somero lya Bwera Secondary School waliwo mwana wa senior 4 yakwata omutwe gwamukutte ekiro kusinziira kwabo ababaddewo ne bamutwala ku ddwaliro lya Bwera General Hospital kati kusawa munana babadde bakatuka ku somero bwe bati ku gate omwana nafa. So tugenda yo ku finding out kiki ekyafiriddeko omwana ono okufa kiki kyamukutte biki embeera eriwo abazadde batugambye ndino omwana abadde ava mu bitundu bya Busyenyi bazadde bagamba ki omwana babadde bamusubiramu biki byonna tugenda biba wamawulire gafo munyu live n'omunyu kusatu over to you SPD.